manyi kyakola nti wali omanyi nti amukuba mpisa okumutta. Yes. Kati ekyo okumutta mwali mufunye sente bwe mwati munafuna sente. By then sente zaali zizze naye nga bwe nakugambye nti bino byonna byagenda okubaawo byali tebiri planned from the beginning. Sente zajja ddi? Sente zajja luvannyuma. Abadde onyonyola nti sente zaali zimaze okukola ki? Mbadde nga nti bino byonna byagenda okubaawo twamala kubeera nga tusindiikiriziddwa kuba yali abadde naffe ebbanga ddene bingi ebyali bibaddewo wakati we naffe. So netuwalirizibwa okubeera nga tutuuka ku ekyo kyonna newankubadde that was not the plan. Okutuuka ku ki? Okuba nti afiira mikono gyaffe. Ani yaleeta ekirowoozo ekyo? It was a collective kind of idea. Meaning ani yogera ku mannya gondi ne gondi ne gondi n'ensonga lwaki mwatuuka okusalawo ekintu ng'ekyo? Ensonga bo be baziinangazo. Bwe bamukuba empiso Hajara demu ntangaza kyatwala bbanga ki Susan okussa omukko gw'enkomerero? Hello, sawa ngemu. Over 45 minutes. Dakika nga na mutaano. Ng'ojja kumukuba empiso ki ekirala kye mwamukola okulaba nti mumukakanya okufa amangu? Tewali kirala. Temwina kye mwamubika? It was only the injection. Banji, ogambye kyali ki? Kyembuuza nti nno kyembuuza ng'oggyeko ekyokumukuba empiso temwina oba mwamubika asobole okuziyirwa afe sente lwe zijjanga mwazigabanira omuki? Kakati okugabana you're using a wrong statement. Tetwagabana sente. Temwagabana sente. Because from the beginning okuva ku ntandikwa ekigendererwa kyaffe tekyali ffe kufunamu. Tetwagala sente honestly speaking. Nenga mukiza nti sente zajja. Sente zajja. Tetwali tuzaagala kuba nti zaali za kutaasa busiraamu kyekigendererwa. Ani yaleeta sente ezo? Naye nga tezajja nti tuzigabana. Okutta Susan kyali kigendera oba mulina embeera kwali kwerinda kwammwe? Mwali mutidde nti ebbanga lye mwali muludde ne Susan yali amaze okubategera amaloboozi oba bamanyi omufaanana? Ako kawaayiro mu Quran. I'll be frank with you. If you kidnap someone, yes, ask for ransom. Yes. Ransom bw'ogifuna, yes, nga mulaba muli safe, yes, it is a must for you to let the victim go. Yes. Olufuna ransom mu mutagende ku family ye. However, bwe mubeera naye okumala ebbanga kati nga bwe kyali ne tugezaako okusolicitinga for the ransom ng'erwayo ate nga tubeera nayo. Twajja tusikaza alternative kubanga our security was being compromised. Okay. And according to the Quran, we can take her life. So the Quran allows taking someone's life? It does. Okay. Quran ikiriza nnyo tekiriza muganda wange. Olina wajjukira wonna nti Quran wekkiriza okujja obulamu bw'omuntu? Kyekyo kye mbagambye, that is the statement I've just made to you. Nti obanga scripture ababitegeera bo bajja kubitegeera. Tegeeza mwakikola nga mutuukiriza Quran kyegamba. Abatta Susan Magala babiri babasalidde gwa kufa. Ngenda babulya story ya Susan Magala bwe byabeererawo nno nali ntegeera bulungi nabirabako n'amaaso gange. Era n'obugalo obwo bwe bamutemako babusula wano ku hashe waffe ne police we yali ebupiikingawo naliwo nga tubulaba kubanga kintu ekyo kyalina public attention nga kitambudde nnyo. President Museveni yakiyingiramu, First Family ekiyingiddemu, ndowooza family eyo yali related. Naye omwami gwe bayita Buwembo Musa n'omukyala gwe bayita Hajara Nakandi bo babasalidde gwa kufa kalabba. So nga ate abalala 7 bo ne babasalira amayisa. Omulamuzi gwe bayita Ajiji Alex Makai, omulamuzi wa High Court Kampala yabasalidde n'agamba omusango baguwuliriza okumala emyaka 4. Kubaddemu abajulizi sayidi zombi abali mu 65. Ekikakasibwa nti bano omwenda first waliyo n'abalala waliwo actually ababiri be bali babbosi baba naye bo tebabakwata. Abasajja bali connected ne ADF ne bo babula era be bakubanga amasimu ne recordings ezo be bazikolanga naye bakwata bano bali batopu badduka ne bakwata bano omwenda era be basalidde olwali. Susan Magala alina emyaka 28 bamuwambiraawo ku Kabaka Njagala ng'omwaka gutandika ogwa 2018 February awo n'ekigendero ekyokusaba famire y'essente. Susan Magala ye yali kashiya wa Dale Farm emu
nga y'omu ku bakwata ssente famu y'amaanyi nnyo ne bamuwamba nga baagala okusaba famire ye ssente. Kakati famire ye taata wa Susan ye John Magala yagamba President Museveni nti omwana we bamuwambye baagala ssente. President Museveni n'amugaana okuwaayo ssente. N'amugamba towaayo ssente security egenda kubanoonya era egenda bakwata. But of course mu kutya olw'omwana John Magala taata wa Magala n'ayita eri n'akwata ssente n'aziwaayo. Baasooka ne babasaba $1,000,000 bwe bumbi nga 3.5 mu biseera ebyo. Wabula bo ne basooka ne babagamba nti bagenda ba $1,10,000. Kati abasajja ne bagamba muli mu muzannyo mwana tugenda mutta. Era ne babawa ne Susan Magala ne boogera naye ku ssimu. Kati we boogera naye ku ssimu n'abaga taata mutetenkanya abasajja bo balaze nti bagenda kunzita. Bamukwata ne babeera nga bamutereka mu nnyumba ya Hajala Nakandi oyo naye gwe basalidde ogw'okufa era ye yamulabiriranga. Kati n'abaga taata mutetenkanya ssente. Kati taata we yawulira ku ddoboozi ly'omwana n'agenda n'anoonya ssente ezaali $1,10,000 n'aweza $7,000,000 gye $20,000 n'asooka n'agamba bagimutwalire ku Empigi. Wabula baba batuuka Empigi n'amukubira essimu n'agamba tojja n'abasirikale atozze nabo ekyaddala yali azze nabo. N'addamu era ku luguudo olulala luno n'oluguudo luno oluliko Kawempe Bombo Road era yajja n'abasirikale era ne diru neegwa paka we yamugamba omwana wo ngenda mutta toddamu kujja n'abasirikale kwata ssente ozitwale e Busaabala era n'aziwa senga abeera senga wa Susan Magala n'azikwata n'azitwala e Busaabala $20,000. But on top of that baali bamusazeeko obugalo bubiri ne babuleeta waneeno ku hashi ewaffe era ne baali babu extractinga twaliwo nga tulaba n'amaaso gange gano gennyini emyaka 8 emabega ne babukwata amawulire gagenda okufuluma nti bwali bugalo kubanga bajjawo box nga tetumanyi ki nekye twamanya nti bali abawamba Magala be baali balagiriddewo taata we kuba taata we yajja ku siini namulaba n'omulaba ng'ali n'abasirikale n'abaki kivundi yali y'amaanyi nnyo. President Museveni yabiyingiramu kuba nzijukira waliwo gayi gwe basooka okulowooza nti ye mutemu bamuyita Pato yali ali South Africa. President Museveni n'akuba essimu n'essimu we baagiragane ku mawulire agabukedde ng'akubira Ramaphosa, President Ramaphosa, His Excellency Ramaphosa, President wa South Africa ng'amusaba Pato era Pato baamukwata ne bamukomyawo wano. Wabula prosecution yagenda okutunulamu nga Pato teyalina kakwate konna ku musango guno era ye ne bamuta ne bamwejjereza n'agenda mu bibye. Then President Museveni yeke nnyini yakwata essimu n'akubira taata wa Magala gwe bayita John Magala n'amugamba nti waliwo omwana gwe mpulidde omuwala gwe basudde eno ku Express ekigo n'ayinza okuba nga ye mwana wo kubanga bagambye naye talina bugalo bubiri. Jjukira baali bamusalako obugalo bubiri mu box eyo mwe babuweereza mwalimu ne memory card. Kati memory card eyo yaliko footage alaga byonna engeri gye bamusalamu kubanga bamukuba empiso. Oyo gayi gwe bayita gayi bamuyita Musa Buwemba Abbas oyo gwe basalidde ogw'okufa n'amukuba empiso esanyalaza ne bamusalako obugalo ku video byaliko ku memory card ng'eriko must watch. Kade ne bamaane bagisindika naye on top of okubawa $2,000 ezaali equal to $7,000,000 ebiseera ebyo era bamaliriza Susan Magala ne bamutta. Naye wakati bo mu kwewozaako bo bennyini baagambye nti ekyamuttisa yali amaze okubalaba ate waliwo omuntu eyajja n'ayitwa ono Hajala erinnya kuba bayite beeyita amannya gaabwe nga beeyita code names. Kati waliwo omuntu eyajja n'amuyita Hajala nga Susan awulira. Kati ne bagamba bwe tunaamuleka ajja kwogera nti Hajala kati bafune ow'okutandikira. Kati kyebava bamukwata ne bamusuffocatinga. Oyo gayi gwe bayita Abbas Musa Buwembo n'amwambaza akaveera ne bamutuga ne bamutta era ne bamusuula eri ekigo ku Express mulambo gye bagusanga. Musango guguzze gutambula okuva 2018 naye finally gwamaze ne guggwa. Abasajja nga babasalidde ababiri gwakufa omukyala n'omusajja then abalala 7 bagenda kubasiba mayisa. Nenga bwe nagambye era abasinga badde beebuza lwaki bonna basiraamu kanenda kuwulira lwaki bonna be bakwata ku musango go basiraamu n'ababiri ba top baabula kubanga baali balina akakwate ku ADF abaali ba mastermind mu kino nebo baabula tebabakwata ne bakwatira bano abayambira ddala kubali nabo nga baakirimu. Lwaki basiraamu bibasingisiza omusango gwa Susan Magala? Kino kibadde kibuuzo nakirabye nnyo kati nze agenda okubuulira answer entuufu tolina walala wogenda kujijja.
kansoke nkuwa amanya gaabo omwenda be basingisiza omusango okuli ababiri abagenda okuttibwa n'abalabe basibya amayisa bonna basiraamu kuwensonga lwaki basiraamu bokka be babadde mu musango guno. Kuliko omukyala gwe bayita Hajara Nakandi, Abbas Musa Buwembo, kuliko Mahadi Kisaliita, kuliko Ismail Bukenya, kuliko Yusufu Bulubega, Hussein Katomiro, kuliko Hassan Waswa, kuliko Abubeka Chewocha ne Muzamiru Sali. Ano bonna basajja basiraamu. Kakati ekintu kino ekyokuwamba Susan Magala abakisookeramu oba baali ba mastermind baakyo abakitandika baali basajja babiri naye bo tebabakwata badduka. Kuliko omwami gwe bayita Yakubu Byensi ne Hakimu Lugoloobi. Abaami bano bonna baali basaalira ku muzikiti gwa Usafi Mosque mu Kisenyi. Uliriza bulungi funa akatebe nzenze kayina bwinoono. Abaami bano mu kufuna ddiiru eno ono Yakubu Byensi nagambye bo tebabakwata badduka era tebabaddeko naye nga be batandika ekintu ky'okuwamba Susan Magala. Yakubu Byensi is a former ADF combatant. Ngenda kujja maaso awo nkubulye ADF ekwatagana etya n'ebintu by'okuba nti n'abasinga mu babeera basiraamu era nalwaki bano bonna basiraamu. Yakubu Byensi ono ng'asalira ku muzikiti gwa Usafi Mosque mu Kisenyi yaleeta ekirowoozo ekyokufuna ssente bongera okuvujjirira abayeekera ba ADF. Ekirowoozo kino yakitunuza mu bayimaamu b'omuzikiti ogwo. Imaamu omu bamuyita Mahadi Kisaliita y'omu ku be basalidde amayisa ne imaamu omulala gwe bayita Ismail Bukenya naye bamusalidde mayisa. Kati bano ne balyoka bakoordineetinga abalala omusanvu mwali bannakandi n'abalala naye nga bonna baali basiraamu ba ku muzikiti ogwo. Kati bafuna ekirowoozo ekyo ekyokufuna omuntu gwe bawamba bamuggyeko ssente basobole okuvujjirira aba ADF. So Nakandi namulabyeko mu vidiyo emu ze bamukwata eri ng'agamba nti ssente ezo tezaali zaabwe za kutwala wabula zaali za kuwa bukulembeze bw'abasiraamu. Kyokka President Museveni yayogerako n'agamba nti ssente ezo ransom eyo miliyoni 700 oba dola 200 ze baafuna ezisinga ku zino baaziteeka mu bikolwa eby'okuyamba aba ADF. Wakati mu kugula ettaka eriyitirivu ikazi ezikunukkiriza mwana okugula amamotoka n'okukola ebintu ebyenjawulo naye ng'ekigendererwa kyali kya kuzimbako bitebe cells oba warehouses oba safe houses ez'abasajja aba ADF. Njagala owulirize bulungi nnyo. Awo wennyini ku muzikiti we baapulaningira okukola ebintu bino byonna kati kyabayambanga nga kiba kizibu nnyo okuleetamu kalibalo mu kristaayo nga kijja kubeera suspicious. Niyo mbeera basiraamu nga musalira olumala ne mutuuza ka meeting kammwe muntu ayinza obutabitegeera ayinza n'okulowooza muli mu kwogera ku bya muzikiti ate mulimu ne bayimaamu n'abakulembeze baawo then kiba kisobola okutegeera kyova olaba nti bonna babadde basiraamu. Kuliko n'omwami omu ku ba radical leaders primary radical leaders b'omuzikiti ogwo gwa Usafi Mosque mu Kisenyi gwe bayita Abdurrahman Faizo Nsambo ono yadduka naye emabegako eyo baamukwatira Mozambique era mu nsonga z'obutujju terrorism related crimes ne bamukwatira eyo ono era naye yali omu ku ba primary founders oba ba primary starters ab'ekintu ky'okuwamba Susan Magala. Era bino we byagwa matu nga batandise okukizula nti omuzikiti ogwo bino byonna we byatambuliranga we baapulaningiranga we baakuŋŋaaniranga ne mu kugaba ssente ezo era we baatuula n'okukola decision ey'okusalawo nti batta Susan Magala. Era nga bali ba Yakubu Byensi ne Hakimu Lugoloobi nga bakyaliwo olwo bakyapulaninga tebannaba kutandika kukola ki kubakwata. Wabula bino byonna we baabigwamu nga bamaze okumutta n'ebirala byonna ebyaliwo poliisi yatandika okubanoonyereza nga basinziira ku masimu basinziira ku biki byonna ne bakizuula nti omupango gwonna gwatandikira ku muzikiti gwe bayita ogwa Usafi Mosque mu Kisenyi. Kati baraidingawo basangawo n'abakyala n'abaana basoba mu 100 nga nabo baali babakwatirawo nga babasibirawo nga babawambirawo naye n'ekigendererwa ekyokubatwala mu bintu eby'ekitujju ebya Allied Democratic Forces ebya ADF. Era mangu nnyo nga mawulire gamaze okutambula mu 2018 aba Uganda Muslim Supreme Council baavayo ne badisowning omuzikiti ogwo ne bagamba nti bo tebaguregisteringa nga nako wansi waabwe era mangu nnyo omuzikiti guno gwali permanently shut down
era mukimanyi bulungi nnyo abamu usafi ne bagujjirawo ddala ne bagudismantling ne bagujjira nawo ddala era aba police n'aba security bebakola ku kitu kuba bakizuula nti yali nkambi emu kwezo ez'abatujju aba ADF era ebintu bye baali baguze bano bakizuula President Museveni yennyini yakyogera nti ebintu bye baali baguze mu ssente ransom ze baali bafunye byonna byalina ekigendererwa ekyokulaba nga bongera okuwa amaanyi oba okuvujjirira aba ADF okulaba nga bongera okukola ebikolwa byabwe by'ekitujju mu Uganda n'ewalala era abagula yika z'amataka nga bwe nazigambye amamotoka n'ebirala era kkooti omulamuzi Makai Alex Kajiji yavuddeyo n'agamba nti bino byonna babikwate kubanga ebimu babikwata bali balina ettaka mu Buyikwe Mukono Luweero baguza amamotoka baguza ebintu bingi babikwate babitunde bakwate ssente baziddize famire ya Susan Magala bafubidde ddala okulaba nga babaseetereza ddala na buli kimu kyonna Yakubu Byensi n'Akimu Lugolobi badduka tebabakwata era bwe basooka okuraidinga omuzikiti badduka ne bamala ne babazuula nti bali side z'ekatoseeyo baali baguzeeyo ettaka eddene nga n'ekigendwa ky'okuzimbako zi warehouses zi safe houses okuzimbako emizikiti naye nga baagala ku trainingirawo bantu nakulaba nga bongera okugaza ekintu kya ADF mu Uganda wabula babazinduukiriza badduka ne baddukira mu kibira era nga kigambibwa nti be badduka ne ssente zaali zisingwa kumpi obungi amasimu n'ebintu ebirala poliisi osanga be yandibadde etandikirako babanoonyereza kulaba nga ensonga eno egenda mu maaso so ensonga eyo bwetu bweri lwaki ekintu kirimu abasiraamu kakati abasiraamu ne ADF oba obusiraamu ne ADF bikwataganirawa ADF mu wakati wa mu myaka gy'ekinana n'ekyenda waliwo abasiraamu wano mwalimu Izit Sufa ne boyinza okuyita abatabliki abaali abavubuka abato abaali bagenza okusoma oba ndowooze n'aba vidiyo ndala ndowooze ejja kuba vidiyo ndala abantu bano babawaayiriza tebatta magala abantu bano kituufu batta magala kati eno bino bye bimu ku bigambo ebiri mu bannayuganda abamu beeyawuddemu buli omu ayogera kiki abamu bagamba bano babawaayiriza bataddeko buteesi bisangwa bala bagamba kituufu batta kati nze omulimu gwange nzize nkuwe obujulizi omukulu Alex Makai Justice Makai Alex Ajiji bwe yasinziddeko okusalira abantu bano emisanga babiri battibwa abalala basibwe mayisa ngera obujulizi buno bwabadde ku pages 84 nga bwamuleeteddwa abawaabi ba government babo oyinza okuyita ba prosecutor okuli Irene Nakimbugwe Joseph Chomuhendo ne Sharifa Narwanga njagala naawe otule mu bigere bye baba bakuleetedde obujulizi buno olabo baddala kituufu abantu bano batta oba tebatta babawaayiriza era gwoba mulamuzi oteke mu comment section nti okusinzira kalibala byoyogedde n'obujulizi buba bwebwo post bugenda kugwa n'obumu kubbo nza andaba nga babawaayiriza obujulizi obusooka baleeta abajulizi 45 ababadde bajulira ku side ya prosecution abawawaabirwa oba ba defendant ne baleeta abajulizi 20 nga bo babawolereza nti omusango guno sibe bagukola ki sibe bagukola obujulizi prosecution bwe yasinze okuyimirirako bwabadde obw'amasimu ne digital forensics nti abantu bano abakizuula ba prosecution nti abantu bano amasimu gaabwe oba ennamba zaabwe before nga tebannawamba mu kyalo ono wakati nga bamuwambye mwezi weeks 3 ze bamala naye paka okumutta ne after nga bamaze okumutta paka we babakwatira bakizuula nti ennamba zaabwe z'amasimu bawulisiganyanga n'amaloboozi ne bagaleeta ne bye baayogeranga nga ddala byali byetoolera ku kuwamba mu kyalo oyo era amasimu gaabwe ganeeno ne bakizuula nti gaatambuliranga mu crime scene ze baayogerako okuli Nateete Konge gye baapiikinga ssente ebusaabala gye baasuula omulambo n'eri empigi gye baasooka okwagala okubatwalira ssente nti amasimu gaabwe agasinga ku bano gaatambuliranga nnyo mu bifo ebyo jjukira amasimu baba bagatrackinga ne bemwogera ekyo ne bakireeta ne bagamba nti n'engeri gye baatambulamu obulongooti bwalabanga ennamba zaabwe nti kati ali wano nti kati bagenda okubigattamu ng'era bwe obudde ne bye baazuula nti Magala yali mu kifo ekyo bwe yavaawo n'adda mu kifo ekyo ng'era n'amasimu gaabwe gabeeranga mu bifo ebyo nga n'obujulizi babuyina obuva mu kampani z'amasimu obujulizi obulala bwa binkumu ne crime scene obujulizi obwava ku crime scene
kati muno mulimu fingerprints basanga ebinkumu byabo ku mamotoka ge bakozesanga okumutambuza era ne basangako n'ebinkumu bya Susan mamotoka ago gennyini ge bakozesa ng'ate baagagula n'amannya gaabwe abo bennyini era ne warehouse gye bamuterekanga basangayo ebinkumu byabwe n'ebinkumu bya Susan era obujulizi nabo ne babuleeta baleeta obujulizi obugalo bwe bamujjako bagenda okukebera DNA nga ddala ya Susan kituufu byali byebyo nga ddala ya Susan ate jjukira n'amasimu ge baalinga bakuba baga tracking ng'era gaali gabalagira okugenda okusanga obugalo na biki ate era ne bakisangira ddala ng'era Susan kennyini ng'omuntu yalina ngalo ezo bbiri zino ezisembayo zino baali bazitemyeko ate era ne ze baasanga mu box essimu ze batracking obulungi nti z'abantu bezaali zibakubidde nga zibalaga bwe bwali wano wennyini ku hashi nga wendi era nga ddala obugalo obwo bwali wa Susan yennyini era ne postmortem wano omufunga afudde na biki byonna bagenda okubizuula nti bano bennyini bye baalinga baconfessinga bye baayogera omuli okumusuffocatingisa okumukuba eddagala eriziyiza obulumi abamu gwoyinza okuyita ketamine oba caliform era nalyo lyali lingi mu ye kwegamba byennyini nga bikwataganira ddala okusinziira ku bujulizi obujulizi obulala batracking eby'enfuna byabwe abantu bano babawa ssente of course baasooka ne batracking eby'enfuna byabwe before nga tebannaba kutuuka ng'ennaku z'omwezi 7 okuwamba omuntu ono ne batrackinga n'ebyenfuna byabwe after 3 weeks nga bamaze okufuna ssente emitwalo 2 kumpi bukadde nga 7 bagenda okukizuula nga mu period eyo after okufuna ssente baagula ebyobugagga bingi okuli amataka amamotoka bagula taxi kumpi nga 8 bagula obumotoka ezitikka ne bagula ez'obuyonjo bagula amataka mayitirivu nnyo ebuyikwe eruwero mukono abamu bagula ene katosi bagula amataka mangi nnyo kati ne weesanga nga ate gaabalemererwa okwogera gye bajja ssente okulaga evidence nti ssente twazijja wano okugula ebintu ebyo nga kiraga lwatu nti bayinza okuba nga bagula mu ssente ezo zennyini unexplained funds nzogeddeko nti baalemu ssente babasanga n'essere nnyingi physical abamu nga bazirina naye nga tebasobola kunnyonnyola mulimu gwe bakola gwabafunisizza ssente ezo then n'engeri gye beeyisaamu nga bamaze okubakwata behavior ne conduct ekisooka bo bennyini nga bamaze okubakwata be baakulembera poliisi ne bagitwala mu bifo ebyo byonna ne babatwala ku Kabaka Njagala we baasanga Susan ssaawa ng'emu n'eddakiika 5 ez'ekiro ng'adda ewuwe ne bamukwata bo bennyini ne bakwata poliisi ne bagitwala e Nateete mu maka g'oyo omukyala Hajala Nakandi ne bakwata poliisi ne bagitwala ku maka amalala ekkonge ag'omwera kwabo be bakwata bwe bamujje ne Nateete ne bamutwala eri ekkonge bo bennyini batwala poliisi bwe bapikinga ransom ssente ezo Busaabala ne babatwala n'empigi gye baali basoose okwagala okurisivingira ssente ezo ezasooka bo bennyini ne batukwata ne batwala poliisi ne bagitwala gye baasuula omulambo eri ku Ekigo Express eringa ku Express gye baasuula omulambo gwa Susan ng'era bannyonnyola na biki ebyaliwo vidiyo ezo muzze muziraba nga bo bennyini bakonfesinga naddala omukyalo oyo Hajala oyo Nakandi ye yabadde nga asinga okunnyonnyola byonna ebyaliwo babikwata ne ku vidiyo mwazirabye then abajulizi ba eyewitnesses nabo mbadde mbagambyeko abaalabako n'agaabwe engeri gye baali batambuzaamu ebintu byabwe n'ebirala nabo bajja nga bangi nnyo ne kubeerako obujulizi obwa audio ne vidiyo kati nga vidiyo eri yali mu katambi bo kennyini ku masimu gaabwe ke baakubira kitaawe nga bamulagira okujja okunona engalo okukugatta ne mukwano gwe bayita Yusufu Muhindo ono Yusufu Muhindo ye muntu eyasemba okwogera ne Susan Magara bwe yali ku ssimu ng'avuga ddawuwe kati ye yajja naawe obujulizi n'aga nti yagenda okuddamu okumuwulira nga amugamba temunkuba mu Luganda temunkuba kati yaddamu okuwulira essimu ng'egira egwagwagwa awulira ebintu ebigiraagira n'awulira amaloboozi awo ag'abasajja oluvannyuma essimu n'emala eddakiika essekendi 4 n'ekutukako nabo bwabadde bujulizi then ne vidiyo ezo ze baakoleza ransom nga basaba na biki ne amaloboozi ago agamu agaalimu nga googera abafamire bagamba nti bajja ne baga identify nga mu bano
bayogera ne baga nti eddoboozi twaliwulira n'eryo naddala ku baana abaabakubiranga amasimu nga babasaba essente okubakanda essente kati ono bwe bumu ku bujulizi obwo bwe bayimiriddeko kulanga basalira bano kati nawe osobola okuwulira olabe oba tebikwatagana nga bayiiza biyiiye ne babawaayiriza bamu bagamba olw'okuba basiraamu abalala bagamba bingi buli omu alina ebirala byayogera bamu babiteekamu gavumenti n'ebirala naye bujulizi obwo gw'obuwulira olowooza ki